Nesiimye okubeerako nammwe. Eno ya lipoota y'embeera y'obudde kuva mu kitongole ky'eggwanga kibusanzibwa ku embeera y'obudde. Omwanze Bulya Victoria ogibatuusaako. Bwe tuna ekifaananyi kya Ssemugenze ekikubira ku Ssemazinga Africa kiraga empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva mu bira by'e Congo okudda mu ggwanga lyaffe. Kw'ogatta n'empewo empeweevu ezifuuwa nga ziva ku Ssebuyanja Buyindi okudda mu ggwanga lyaffe. Y'ensonga ki ekuba etonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Ku makya mu masekkati tusuubira enkuba okutonnya e Nakasongola, Mubende, Masaka n'e Kampala. Yo Buvanjuba tusuubira kusana okwaka nga bakubakubamu. Buvanjuba yo tusuubira kusana okwaka nga bakubakubamu e Mbarara ne Kasese. Masindi n'e Mbarara yo tusuubirayo kusana okwaka. Bukiikakkono yo tusuubira kusana okwaka nga kubakubamu. Olweggulo mu masekkati tusuubira enkuba okutonnya ne diguli 29 e Nakasongola, Mubende, Masaka n'e Kampala 28. Buvanjuba era tusuubirayo enkuba okutonnya e Jinja ne Tororo ku diguli 29. Yo Soroti tusuubira kusana okwaka nga kubakubamu ku diguli nayo 29. Buvanjuba nayo tusuubira enkuba okutonnya ne diguli 29 e Kasese, 24 Kabale, 27 e Mbarara. Yo Bukiikakkono tusuubira kusana okwaka nga kubakubamu ne diguli 31 mu Kotido ne Kitugumu. Yo Arua tusuubirayo ekire ky'enkuba ne diguli 29. Ebyebunaayira tusuubira enkuba okutonnya e Nairobi ne Dubai ku diguli 33 e Dubai. Yo Cairo tusuubirayo akusana okwaka kwa kubakubamu ne diguli 29. Esobodde batuusaako okuva mu kitongole ky'eggwanga kivunaanyizibwa ku b'embeera y'obudde. Nsigadde ndi Bulya Victoria, mweraba.